Nti Jude Kyazanga Erwengo awategekeddwa misa y'okubaza Katonda olw'okuyimbula. Omubaka wa disitulikiti y'Erwengo Cissy Namujju n'ava mu kkomera Luzira gy'amaze ennaku 55 oluvannyuma lw'okukwatibwa ne babaka banne babiri ku byekuusa ku buli bw'enguzi. Misa enekulembeddwa mu bwana mukulu w'ekigo kye Busibo, Reverend Father Gonzaga Nsamba ne bakabona abalala. Katonda okumpa omukisa nesoma ekitambiro kya misa nga tuli mu Eklezia eno. Bana byabufuzi okubadde omubaka Muyanja Sentayi wa Bukoto West, omubaka w'e Buddaka Pamela Kabugo n'abalala beebazizza Katonda olw'okuyimbula omubaka w'e Rwengo Cissy Namujju era ne batendereza bannalwengo okubeera obumu. Abadde mbeera omu ku bajulizi ababeerawo ng'abantu b'e Rwengo mulaga Cissy okwagala. Omubaka Cissy Namujju yibazize bannalwengo olw'okumulaga omukwano ng'ali mu kkomera, kyokka n'abategeeza nti abadde atambuza kalenda ye Katonda gye yamutegekera. Abantu badde bakyase bufaaza nga bakaaba ne mbagamba mundeke ntambuze kalenda yange kubanga Mukama kyateeka ku kalenda yange giro kituukako. Omubaka Namujju wabula ayogedde byayize mu kaseera k'abaddeyo. Naye omuntu omulamu yenna akyalina obulamu kyalibadde kirungi n'ayitayo. Tukibaagaliza kubanga tujja kwongera okubanguka olwengo lwaffe tutegeere ensigo etambula. Atusakidde ssente nnyingi ne tuzimba amasomero. Kwebaza ne sikwebaza yenna era tulina essanyu lingi nnyo. Ate mu ssaza ly'e Kereziya ery'e Masaka, omusumba w'essaza lino Severus Jjumba alaze obwennyamivu olw'abakristo abayugayuga nga balugu atakutte mutuba ku kifo ky'okunywerera ku Katonda awatali kumugattika. Buli yenna eyeemulugunyiza mu Katonda ng'ajjudde okukkiriza abatuukirivu bagamba nti akoteerayo akalayini kasiriba layiningi tukkiriza nga mulimbibwalimbibwa basamize. Omusumba Jjumba bino abyogeredde mu kitambiro kya misa gy'ayimbye Natita Kikonda, abafumbo Matiya Kakooza ne Bernadette Nakanwaji bwe babadde bajaguza okuweza emyaka 65 mu bufumbo butukuvu. Bishop Jjumba era atabukidde abavubuka abatwala eby'obufumbo ng'ebitasoboka nti kikyamu era abawabudde banoonya ababeezi nga tebatunuulidde ensimbi. Abavubuka kaakati bangi bagamba nze sigenda na musajja mwavu, gwe lwaki oli mwavu? Genda mukole mujja kuva mu bwavu. Abajaguza Matiya Kakooza ne munne Bernadette Nakanwaji beebazizza buli muntu abayambye okusigala nga bali bumu. Tebaza Mukama abatuleetedde okutusanyukiramuko n'okutwebalizaako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abagenya b'enjawulo beetabye ku mukolo guno kubaddeko n'omubaka wa Paalamenti wa Kalungu West Joseph Gonzaga Ssewungu era nabo bayozezayozeza abagole okutuuka ku kkula. Obufumbo mbunywezi era si Bishop Jjumba bwe ndiba ŋŋenda mu ggulu ebibuuzo ebigenda okumbuuzibwa mu by'obufuzi bye nkoze bwe buli bamwaka baira akambuza ku bafumbo wakola ki Kalungu ndi mu mpeya z'abagole nga 300. Mu ngeri y'emu Reverend Father Iga Patrick Kizza asibiridde ntanda abafunye obusosodo oti nti beerinda abantu abasiwuusa empisa n'obuseegu obweyongedde mu ggwanga. Bannadini era bakubiriza abantu okwewala ebikolwa eby'obulyake ebyeyongedde nnyo ensangi zino. Ujjidde mu mulembe nga ssebo abantu abamu balumba baka abasajja n'agamba nze oyo gwe njagala. Bino Father Iga abyogedde bayimba misa y'okwebaza eya Reverend Father Rukyamuzi ku kigo kya St. Paddy Opio ekabula muliro gy'azaalwa oluvannyuma lw'okufuna obusosodooti olunaku lw'eggulo. Reverend Patrick Iga Kizza avumiridde ebikolwa ebikyasa ensangi zino omuli obuseegu, obulyake n'ebirala bwatu n'asaba obusosodooti okubyekuuma eri abakkiriza. Afunye obusosodooti ku mulembe ng'abantu tebakyalaba kibi ne bwali enguzi agamba nedda. Reverend Father Marvin Rukyamuzi omujaguza yibazizza Katonda n'abantu b'ekigo kino abamubeereddewo okutuuka ku bino. Ana Mukama waffe Yesu Kristu ne mwoyo mutuukirivu olw'okunsaasira n'annonda okumuweereza okuweereza Kereziya Wengo omusaasereddo. And I have faith you man you're going to become a bishop. Kuba ebyewunyo bingi byenzigyendaba n'ebifaananyi byendabye mu kataba ako n'okusoma you were the first I think. Kuva we yava mu seminaariyo nga ye muntu afaayo agamba nteekeddwa okutuuka. Tune kitenda BBS Refiner agesigika.